Yes, wano ku Uganda mpya nyongera okubabuzaako mwenaje musinzidde okubanga mumpuliriza n'olwekyo nyongera ogamba nti go wenna aneeyungako obweyunzi osobola okubanga osubscribinga atera wamu n'okunyiga ku kadde okusobola okumanya updates empya eziba zizze waneeno. Yes, Friday ya last week, is it Friday? Kuyidi which eje tukubye emabega ku Friday ya which eje tukubye emabega ndoza yali di mupalaka omukyalo ono Rema bwatyo butereevu yavaayo na sharinga ebifaananyi ebyo nga w'obiraba ng'ali ne Hamza nga batulaga engeri yidi yabwe gye yabatambuliramu si be bokka abaseebwitizi baali bangi abasharinga ebifaananyi byabwe era nga bumanyi nti tulina nnyo okugoberera okukakasa ddala baseebwitizi bano ddala ki embeera bayise etya bwe tutyo nno bwe twakizudde nti omukyalo ono Rema mu bifaananyi ebyo bye yasharinga nga bw'obirabaawo ali lubuto era nga olubuto luno lwa myezi ena. Yes, abasinga obungi mubadde temunnakitegeera naye kansube nti gano mawulire ga ssanyu gye muli kubanga abantu mubadde bangi nnyo abadde mu kompeyininga ku Rema kiki nga tannafuna lubuto nga akantu tekannayitamu kiki ebintu ebityo ate era n'ab'ebigambo badde bangi nga bagamba kiki Hamza tamanyi kanyuga sigoota kiki kwegamba ebintu bingi ebibadde bigenda maaso naye finally bambi omukyalo ono ali lubuto lwa myezi ena. Congrats kyenyinza okugamba kubanga okufuna ezzadde oba okufuna omwana Katonda yasalawo so Katonda abatasazeewo tosobola kubanga ofuna so kansobye nti abawagizi ba Rema mwenna muli basanyufu ate wamu n'aba Eddie Kenzo mwenna nammwe mwandibadde basanyufu ku lwa Rema kubanga era Rema yali abaddeko ewa Eddie Kenzo era ne mubeera happy mwenna so ebyo bigenda mu maaso omukyalo ono bambi yasharinga ebifaananyi ebyo yabeekwasa ku Friday ku Saturday n'aba nga abisharinga n'abisharinga abantu era nga nagenze okwaba comments abantu ze bakomentingako bambi bakomentinga bulungi omukulu ono Hamza agalidde ddala Rema n'amunyi bambi Rema anyirira ennaku zino buli kimu kyaba nti kitambula bulungi tebalina mbeera mbi eri wakati waabwe so ffe kye tuyinza okugamba aba Uganda mpya nti Rema tukwagaliza mikisa tukwagaliza bintu birungi byokka bye muba mufuna mbufumbo bwammwe na buli kimu kibatambulire bulungi n'era nga w'omanyi nti ebigambo byo tebijja kugwa bijja kusigalawo nga byogerwa naye ffe tubaagaliza kirungi nammwe mwenna abampuliriza nkimanyi nti Rema mumwagaliza birungi so n'olwekyo nyongera okugamba nti gwe wenna aliko osobola okubanga okomentinga wansi Rema n'obaako ky'omwagaliza n'abanga ate naye afuna essanyu n'amanya ddala mumwagala kyenkana ki naye nga byebyo omukyalo n'ali lubuto lwa myezi ena era nga katusube nti olubuto luno engeri Rema gyekwasa ebifaananyi olubuto luno tujja kuba tululaba nga luvuddeyo si bye bino ebyachoze ni beki ebyokukweka embuto ne bazaala nga tetulabi na ku mbuto naye omukyalo ono avuddeyo butereevu n'atulaga nti ddala akantu weekali mubeere bagumu essaawa yonna ngenda kubanga nsumulukuka so n'ekyo tubeere bagumiikiriza so nyongera okutumirako ku bantu bange mwenna abali mu nsi z'ebweru abali mu Oma abali Dubai abali Kata mwenna abakyaliyo nyongera obatumira kansobye nti buli kimu kibatambulira bulungi kansobye nti Idi teyabayisa bubi buli kimu kyabatambulira bulungi. Yes, mwebale kubeerako mwebale kubeera nga mulikinga ate bwe mukomentinga na kusharinga so n'olwekyo nyongera obasiibula nga mbagamba nti mukomentinge mushalinge musubscribinge tumu yakubanga mulikinga.